Ali Mivule nga musasi wano ku NTV ali eyo ku ddwaliro eri Bwera ng'eyo abazadde bayiseeyo mu bungi okubanga bajjawo emirambo gy'abaana baabwe ate n'abalala bagenzeeyo mu bungi okulaba nga oboolyawo abaana baabwe bebamu kwabo balumiziddwa naye nga basuubira nti bakyalina obulamu n'olwekyo nga embeera eri ku ddwaliro eryo Ali Mivule gy'ali twagala tumufune ayongere otubuulira nga bwe biri eruddeyo. Ali Mivule, tuli ffenna kiki ekiri ku ddwaliro awo muganda wange? Mukasa n'abatulaba ku NTV mwena gye musinzira okutulaba amawulire ge tulina ano gannaku ddala nga tuli wano mu bitundu eby'e Kasese oluvannyuma lw'abateeberezebwa okubeera abayekera ba ADF okulumba essomero lya Mponde Rubiriha Secondary School ne batta abayizi abasoba mu 40 ennamba ekyali awo bwe watyo naye nga mu kiseera kino tuli wano ku ddwaliro erya Mpondwe General Hospital era nga bwe tuli wano essaawa zino wano woolaba abantu lino ggwanika abasinga bazze okulaba nga baddukira abantu baabwe basobole okubanga balaba abo bennyini abasobodde okubanga bajja naye nga boolaba wano ebiseera ebisinga tuwatera kukwatirira nnyo bantu naye mu kiseera kino buli omu agezaako okulaba nga obanga owe baddemu oba ani abaddewo kale kwegamba bagezaako okulaba nga buli omu afuna omuntu we so abasinga bakyali wano bakyalinze bakyagezaako okulinda ebinaava mu nda eyo naye oyinza okwekanga nga abamu ate olwaleero buzibi era nga tebafunye bantu baabwe olw'ensonga nti akadde kalabika nga tekaweddeyo jjukira nti obudde buzibye wakyalina okubaawo okwekkaanya ani n'ebirala bingi era nga boolaba buli omu ajja n'ebiwandiiko okulaba ddala obanga ono muntu we oba nedda naye nga okutegeezaako tulabyeko ku bannamagye ab'enjawulo nga bava ku luguudo olwo olwa Bwera nga bajjira ddala wano okusobola nate okwongera okunyweza ebyokwerinda era ebisinga tujja kubanga tubiraba naye ngenda kwogerako n'omu babiri ndabyewo wano omubaka omukyala y'omu ku bazze I want to say a very good afternoon. It's not really good. So just a brief what is happening here. We can see some of the forensic team here trying to get a few things. Yeah, most of the people you see here are those that have lost their dear ones, especially the students. We have lost over 40 people at the border, and we really have very many questions. How these people died? There are very many detached posts of UPDF at the border, and the school is not very far away from the border. How the rebels beat the security to come and kill these students, we are still surprised. Being a border, it is not easy for a smuggler to cross the border with items from DRC. But for the rebels to beat the security, the thousands of UPDF at the border, we are still surprised. We well know that Uganda is always taking the UPDF officers across in the DRC in the name of securing the borders. How did the rebels beat the security to come and kill our students? That is a question we are still asking. Okay, thank you very much. That's the woman MP. Ngera kubanga njogerako n'abamu ku bantu omulala ng'omu babiri abasobola okwogera Oluganda wano abazze okukima abantu baffe abantu okuddukira abantu baabwe banaye nga bitalo kitalo ddala abantu baffe bafudde naye tuwali kyakukola tutwala emirambo yaffe ewaka kyekiriwo twali kirala kakati gwe omufunye mufunye yes okay so Embera yeyo Patrick Mukasandoza kankomeyo awo mu studio gy'oli naye essaawa zino ffe tuli wano ku ddwaliro kuggwanika erya Bwera General Hospital abantu ab'enjawulo bazze okuddukira abantu baabwe ab'enjawulo be basuubira nti bafudde n'abamu bategeezeza nti bazze okulaba kuba abamu ku bantu babadde tebannaba kubawuliza kale nga kyekiseera okujja n'okulaba oba owuwe yafiiriddemu oba nedda. Nze Ali Mivule ebisingawo tujja kuba tubibatuusaako wano ku NTV amawulire gaffe ag'essaawa 3 n'olunaku olw'enkya tujja kubeerawo buli kimu nga bwe kinatambula tujja kuba tukikutuusaako wano e Kasese kankomewo mu studio. Ali Mivule weebale nnyo weebalire ddala tujja kwongera ate okuwuliza